Good evening mwenna abaliko nsanyuse nnyo okuba nga tusobola okuba nga nange ntuusako obubaka bwange temuli n'okuba nga tusobola okuddamu okuba nga twogera. Oluusi tugenda tubeera bize naye tulina okulemerako n'okumanya kiki kye twetaaga ng'Abannayuganda. Otherwise mwenna mwasibye mutya muli bulungi? Kambakuliseeyo mwenna n'ababadde bagoberera ebibeera mu mawulire byonna ebifa mu Uganda. Thank you very much okuba nga mulemera ku mulamwa. Nzize okwogera ku kigambo kya Mwami Museveni okuba ng'agezaako okulwanyisa opposition ng'ayita mu bukodyo bwe twajja tusoma. Ekirungi ekiriwo nze kye ndaba nti ebintu ebisinga bino twajja twabibagamba dda. Kati yaleeta akakodyo ka distraction n'atandika okuleeta abasajja be yali olwedde. Omanyi bagamba bw'ofuna basipaayi baki, bw'ofuna abantu abali oba opponent bo n'obatiisatiisa n'obakangakanga, osobola obbakyusa n'obagula oba n'obatiisa n'obafuula basipaayi bakusipaayingire ne balinda obudde bwe banaavaayo bajje bamenyeemenye opponent's camp bagimalemu amaanyi. Bye bigenda mu maaso bye mulaba. Awo bwe mulaba bavaayo ne bagamba mbunze ndokose biki. Omusajja yabadde jjo ng'ayogera ebigambo ng'agamba bannange bano abasajja bakyamu nnyo okukeera leero n'aba ng'ate obwongo bukyusiddwa bonna nga is totally different. Kitegeeza oyo either bamuintimidatinga n'asayininga n'akola agreement ne bamugamba naye kati ogira osigalayo on contract nti we tunaakuyitira ojja okujjira obamenyeemenye. Naye bagenze obbireeta eyo yonna nga bubi nga twabitegeera dda, twabisomaasoma dda waneno mu Art of War nga twabiyitamu dda. Mwami Museveni era okuba bbali ffe tugenda mu maaso. Ate ekintu ekisinze nze okunsesa, buli avaayo yenna n'atagala n'ova ku mulamwa ogwa Uganda entuufu n'ogenda olw'okuba nga bakutiisizza bakuwadde obusente bakoze eki n'ogenda n'otagalira eyo ng'ogwowedde nga tukuziika. Nga tubaziika. Kyokka nze n'oluusi n'amanya mbasaagala nagoogerako kuba bw'omwogerako erinnya ng'eribaga omusajja waffe nno yali w'amaanyi bamwogeddeko. No, not at all. Mukitegeera. Atagala n'ova ku mugendo gwe genda nga tukuziika nga tweyongerayo so nga mbeere kubanga guno omulamwa si gwa muntu ssekinnoomu. Gwaddaawo n'owooza nti gundi tampa ssente. Takuwa ssente y'alina okukolerera. Yateekawo egyo emisolo egikulemesa okukola. Yataddewo security ekulemesa okukola ey'okubanga ekirwa kkuba obutayimbwa. Banaye twebeereremu. Kati mwe abaagala ssente ez'okkakeeka mugende babawe ssente zammwe tubaziike. Ate tetwagala bano bantu bagenda kudda mbu bannange munsonyiwe ate mwali mumanyi ate ngere nothing. You go. Bw'oba osazeewo gwe genda lulwo ng'oyo tumuziika nga tumuviirako ddala ne following mbadde mumuwa ng'eyo mugita nga mweyongerayo. Gwe bayita omugendo. Manya nti mu buli lutalo mubeeramu kye bayita basipaayi ab'enjawulo. Naye tojja kuddaawo noweeraliikira nti bannaye gundi sipaayi, bannaye gundi ki, bannaye gundi bayaka baamugula, bannaye gundi ayaka yasalira. Gwe kyokola oteekawo preventative measures just in case nga akikoze. Kwegamba n'oteekawo okubanga damage gyagenda okuba akoozinga neeba nnene kyenkana ki. Kati keeka akakodyo ke twakola ne tusooka tusoma ebintu bino. Kati bagenze okujja okuleeta zi damage nga tuleeta ate baana bapya ate enkuba mpya. Kyevula ffe oluusi tugenda no mu kyota gundi mupya jangu okikwata ate najja n'abatwala ne mugamba bannange babagamba mwoyo gwa ggwanga oyo atunya omuntu bagenda okulaba ate n'omulala azze bagamba naye ekyoto kibadde kitya. Bwekityo bwe kirina okuba. Eyo gye bayita struggle. Akutte bendera mu maaso bw'aba nga apoye
ng'omulala ogikwata ng'ogyongerayo muve mukaaba gundi ate gundi yatukoze bubi gundi no oyo mumuleke mweyongereyo mu maaso nze bwe natuuka ekiseera nga nange mpondoose nga mumpitako nga mweyongerayo mu maaso eyo gye bayita struggle teba ya muntu kubanga teri alwanirira nti yeerwanirira yekka era oyo yenna yenna yeerwanirira yekka bwe tunaatuuka n'ebikolwa bye ne bimulaga nti oyo yadde yeekolerera ye ng'omuntu ng'ate n'oyo tumukola ki tumuzza ku bbali kubanga struggle erina kubanga etwala ggwanga mu maaso tukolera generation ezijja nga bakitaffe bajjajjaffe ab'eŋŋanda baffe we beewaayo ne bagaba bannaye tuyingire olutalo lw'eruweero nga balowooza nti generation ezaffe banaazikolerera naye bambi ne babasiba akatambala ku mutwe oba mukitegeera naye ate ffe ku luno tuli babuufu y'ensonga lwaki tulina okuba nga tuba ttooki mu buli muntu tuba ttooki mu buli muntu ne tuba nga tubyalaba nga tubitegeera abo bonna abavaayo abamu obalaba bayogera tebaatula biki bannaddiini bavaayo tebavaayo abamu bali mu kakwekule abo bonna kuba ku mutwe vaawo genda nze tonyumiza nti pasita gundi sifaaza gundi sheeki gundi nga awagira Museveni kusigala mu buyinza ng'awagira bantu kaguruupu akatono okubanga kagula Uganda yonna kagimalawo kagisenda abannange omuntu wajja n'ente 100 n'obanga kati olina Luweero yonna yiyo ejjuddeko ente zifaamu ez'enjawulo gomba bannaye naye tubeeremu twebeereremu seriously twebuuze tubale tukalikuleetinga emyaka 34 ne wealth abantu abamu gye balina mu egyo emyaka tubalirire nti omuntu wabanga buli mwaka afuna ssente bwe ziti asobola atya okuba ng'awezezza ebintu ebityo kati awo olina okulabukira muganda wange nga gwe naawe ova mu Western Uganda ova mu Ankole ova mu Kigezi ova mu Tororo ova mu manya bano abasajja tebakolerera ggwe manya naawe onyigirizibwa kyovula bwe mwazze ate ne musooka ne mugjayo bino ebikonge ebinene ebyenaalemu bwe mwasose ne bimugjayo naye ate ekyo tekimala kati ate obuzibu bwe mwakoze muyinza okuba nga Museveni ate mumuleetedde abaddu abapya bagenda okuddako ate abeere nga anyunyunta kyokka nga bano abakadde abadde olidde atandise okulaidinga nabo nga batandise omubuusabuusa nti omusajja ono teyeesigika naye kati ye bw'alaba ensonga ezo nga zijja nga batandise omulabisa ng'ajja tribalism mwoyo gwa ggwanga tribalism. Who is the most tribalistic person in Uganda? Yani seriously yani Imwai Museveni mu 86 abannayuganda bayimirira wamu all tribes together ne bagala naye katutereeze Uganda olaba ne mu 9 bwe baali balwanyisa nga bagala ab'omu north biki bagala let us come together ng'abantu bakkiriziganya kimu omugenzi Kayiira bye baali balwanirira Besigye oyo yennyini nabo be baali balowooza nti bye bigenda okugenda mu maaso naye Mwai Museveni olw'okubanga ye yajja n'ekikye kwejja mu buddu kwejja mu kigambo refugee omanyi ekigambo banaye refugee kiruma mube kufa abazaaliddwa e Uganda naye nga naawe okimanyi tewazaalibwamu emweyo ensi ng'ate ogyetaaga kiruma era oba olina okirwanyisa okijjawo paka lasiti ensonga lwaki banne baali babalabirala nga ye abalabirala babalabirala nga ye abalabirala n'asooka bonna abasembeza n'abayingiza n'abafuula abasiru n'agamba mbusimanyanga bonna beewunzise yekayeka alina visioni baprofesa bonna n'abafuula babigere bonna n'abafuula bampale baziyita batya kwegamba nga bonna tekuli ategeera nga yeyekka sseba ategeera bw'atyo bwe yatandika okunaaza obwongo bw'abasirikale abasinga n'abakaada ba NRM abasinga ng'era bagenda mu ezo simanyanga mukyaka waabwe nga babajjamu kiri nti muzeeyi ajja kuteesa babajjamu gwe weetegeerere bakuteekamu kino muzeeyi ajja tuteeseza muzeeyi ajja tukolerera muzeeyi kino muzeeyi kiri nga yeezimbirako obuyinza eyajja nga yali wansi nga waliwo bano abamuli mu maaso buli kiise yamuli mu maaso ng'oyo amukuba ekikoko kakukola budde emabega
nga bonna abassa wansi be ng'atandika oluka pulaani ze. Banaye tulina okubeera, we should be united as one, but at the same time we should also appreciate each and everyone's origin and heritage. Oli okuvaayo n'ogamba nti no banaye nze am a proud Mutoro, si kibi. Oli okuvaayo n'ogamba nti bannange I come from the Acholi land, the land of Akoli. Si kibi, it's very good to be proud of your origin. There is no reason why we should not be proud, unless if someone is using his own origin or using or blackmailing the origin by penetrating a few of his cliques into the higher hierarchies. Mwai Museveni kyakola akwatayo mikwano gye bano abatono ne famire ze abalinnyisa amadaala butuuke mu 2050 nga they are almost like kings and princess and prince mu Uganda. Your dream nga they own the whole of Uganda like the Chukuyus do in Kenya. Kati my dear, you come from the north, you come from the east, you come from the west. They don't want to know. When they come for your land, they will not want to know. That's the fact. That's the fact. It's the minority against the majority by using money and power, which money is your taxpayers' money. Zino looni ze baafuna eza corona zonna bazikolamu ki mulowooza right now? Bagenda kugula amataka kubasenda mmwe. Bwe banaamala obbagula mu bululu, anti batandise dda obbagula obululu ekyebiri ng'osimba layini, ekyebiri ng'osimba layini. Bwe munaamala obbawa obuyinza bwe muti nga bakomawo nga batandika obbasenda. Basenda ab'e Lusanja ne bakaaba naye bagenda okusenda mmwe abagenda okuwa Museveni obululu ne NRM yonna bagenda basenda ate bajja kujja kubuuza ng'owagira kibiina ki. Never. Bagenda kusenda buli kiramu. Gwali mu Kampala ng'okimanyi tolinaamu kalina. Bw'okolera ensobi n'owa NRM akalulu manya gwe bakusenze. Bakusenze beetaagamu kalina zaabwe zokka kalina ng'Abachukuyu bwe baakola e Kenya. Otuuka mu Nairobi yonna ejjudde Bachukuyu balinamu ebizimbe bwabe bali mu buyinza. Nze nakula neegomba Uganda lwa kintu kimu nti tulina open economy, tulina open politics, naye nkuze ndaba ebintu bivaawo bye twegombanga. Twagambanga Kenya tusinga obugagga naye tugisinga okuba ne chances ez'okugaggawala olw'okubanga omunnayuganda ng'osobola okukola n'ogaggawala. Naye right now all the odds ziri mu mikono gy'abagwira n'abamu ku mikwano gya Museveni nga most of them be Bahima. Not all Bahima naye abasinga Abahima abakwatagana ne Mwami Museveni mukimanyi nammwe mwemanyi. Abiru musobola okyogera ne mukyogera ne mugamba bannange eno kiriki y'Abahima mulimukko n'Abanyarwanda beegasse. Mulowooza munaakola bucwesimanga cwezi dynasty. Why did you take us into 200 years, 300 years backwards? Seriously. The people who died in Luweero baali baana ba mu Central, si baana b'Abachwezi. Kale y'ensonga lwaki twagala Uganda ffenna twegatte, gw'ava mu Western Uganda, ava mu Eastern Uganda, ava mu Northern Uganda. We should all unite together and fight against this kind of a virus, a cancer, trying to destroy our togetherhood, trying to destroy our economy, trying to destroy our rights. Wamukitegeera kati byo byaddako mu Facebook buli wamu n'agamba tribalism tujja bakola ki. He is the most tribalistic person. He is the destroyer of the Uganda the people in 80s fought for. He is the destroyer. Why Yesu yali alwanirira ye abeekwekamu bwekwesi. Eyo fact. Kati eyo trick ya Mwai Museveni okozesa tribalism as an excuse ng'abajja ku mulamu omutuufu. Abanyarwanda, not all Banyarwanda in Uganda they are rich. Or they are in government offices, or they are having lands where they are grabbing lands and got by impunity. No, it's not all Banyarwanda.
Never. Ate abanyarwanda abali e Rwanda n'abanyarwanda abazaaliddwa e Uganda bennyini nabo bennyini bakimanyi. Not all of them they are beneficiaries. Yensonga lwaki it's high time for the Banyarwanda, Banyankole, Bahima, Bachiga, Batoro, Bachi, Bagishu, Balango, Bakakwa, Baganda, Bakonjo, all of us to stand together and say no to this kind of stupidity. History does not repeat itself. It's stupid people who repeat history. That's the fact. Tefujja kkiriza Mwami Museveni ku repeatinga nsobi ezaakolebwa ewalala, obukyamu obuli ewalala ng'abuleeta mu Uganda tusirike. Never. Tujja kwogera, tujja kukubiriza abaana be bazaala n'abazzukulu baabwe n'abazzukulu b'abazzukulu paka balituuka bo bennyini ne babagamba sit down, shut up, nga balaba omuliro oguli ebweru gususse obungi. Ensonga lwaki temulina kuzikiza. The sounds are loud and clear. The messages reaches the masses. Twayogera ku togikwatako, buli yagikwatako lweyo. Naye ate ne bano abapya be baleeta tetwetaaga. We want a majority parliament ya opposition. Kyetwetaaga. We want a majority parliament which is for opposition, and we see where Mwami Museveni will get that excessive money. Always State House Mayanga budget, this budget, the other budget. They are talking in millions of dollars. Who is gonna pay all that money? It's you and me. Tugenda osasulaga amabanja gonna. But these NRM people, the problem they have, they always believe in Mwami Museveni. They are to the extent of worshipping him right now. They are like worshippers. Balinganga bamulabanga Jesus. And most of them are hurt that their own Jesus played them, never playing, never sacrificing. Mukitegeera? Yeah, Elizabeth abagambye, let us stand together. Sorry. Elizabeth abagambye, let us stand together and unite for our motherland, Uganda. That's the fact. Naye we shall not stand together nga mmwe muddaawo nti ate mami wange yeesimbye wa NRM, ate simayanga anko wange wa NRM. Yenna agenda ku tiketi ya Mwami Museveni ya NRM omumanya sitaani. Yenna asinza sitaani aba sitaani. Ng'oyo toweesembereza, tujja kuddamu okwogera nabo mu 2022 nga twambadde engule. Nga otubagamba kati ku misango gye mwazza mujje kati mutandike okwetottolako. Ettaka walifuna otya, kino wakikola otya, kino wakikola otya. Anyone who has become rich in Uganda in the right way, you have nothing to fear. There is nothing to fear. We are not a generation abagenda okujja twokye buli business tukole simayanga ebyo babatiisa. No. Bw'otunuulya NRM elections, tunuulya violence erimu, omanyi ba hooligan gye bali. Manya ba hooligans bali mu NRM bambadde yellow. Those are the worst hooligans in Uganda. Yeah. And the only way we can silence these hooligans and put them under control is with a majority pressure, a majority vote, a majority effort, a majority everything. Ne bakkiriza ne bagamba bannange mutusaasire kino ne kino ne kino ne kino, tubaga kati gwe newe naawe wakola kino ne kino ne kino, kino kiggwanidde. That's it. Hey. Back to the second point. Nga tuvudde ku Mwami Museveni, ebyo byonna byajja staginga, simayanga gundi avudde mu people power. Ebyo byonna agamawulu tetwetaaga kumanya. Bw'aba alowooza nti abo be baali bazimbiddwako ensonga eno n'ensonga teri ku muntu sekinnoomu. Eyali asinga okuvuma bw'aba yagenda ewuwe avumire eyo. Eyali asinga eno okwogera ajja tuuka eri ng'alaba ate byayogera tebiri mu mulamwa. Nga tebikola makulu. Kuba tosobola kubanga ate gwe kennyini abadde opposing ali side ate kati oli side eno ate owooza tebikwatagana. You are either hot or cold. That's the fact. Kale n'olw'ensonga eyo abo bo mubaziikire ddala unfriend. Mubategeerezeewo. There is no friendship ng'ozanyira mu future y'abaana. Ozanyira mu future y'abazzukulu.
This is just politics. It's not politics. It's human life. Muli ku bulamu bw'abaana baffe bwe muzannyiramu, bulamu bw'abazzukulu baffe bwe muzannyiramu. Mwe mulowooza nti no, it's just politics, tugende wali ssente, kale mugende wali ssente, oba mmwe muzibu w'omusolo ogwo. Mulowooza mwali Museveni alina factory ya ssente, oba alina ente ezivaamu amata nga bakama ssente, never. Nze omanyi nagenze nentuka nensirika nga mpulira obusungu bunsusseeko. Tunuulira Bannayuganda engeri gye balowoozaamu. Oluusi mugenda n'oddawo n'ogaa naye nze abiraba oba bo tebabiraba, oba bo balinga eno enkoko Stalin gye yaleetako example n'agikongolako ebyoya olwamala n'agiwa grains, n'agiwa n'etandika okubanga erya ng'ate egoberera erya mu mikono gye bw'eti. Kale bwe muba muli nkoko eyo kye kiseera muddemu amagezi, mwetegerere, mwebeereremu. Mugambe yadde omusajja atuwa buno bucolo mu ngalo ze bwe tubugenda tubojjabojjako, kye kiseera standing against him. Gwe ng'oli eyo kyalina ne kadi ya NRM mu nnyumba yo, ogyagaza ki? Seriously, ogyagaza ki? Twalayo musimba layini empanvu for what? Abaana bammwe bali mu busomero obubi, amalwaliro temulina, but you're still there blindly following. Eno si kilabu ya mupiira nti ndi die hard. Twetaaga resources. Ne tetujja zifuna mu bantu abali satisfied ng'ate kati greed ebasingidde, bafuba okulaba nga buli kye babbye bakyesigaliza, bakiremerako, bakifiirako. Twala tugezezaako engeri zonna twogedde mu buli ngeri etegeerekeka okubalaga nti bannange, it's enough. They have failed to understand. Nalina okwetereezaamu. They have failed to understand. Manyi obusumu ebukwata zituuka ne zigwena. Anyway, back to the point. Mulabye NRM emivuyo egibaddemu. Mulabye Betty Kamya bw'agaba ssente mu Lubaga North. Abantu ba Lubaga North ng'owagira NRM, nze toddamu n'okumpereza dda akamesegi saagala na bawulira. How can you musobola muti olw'emitwalo ebiri mbu bwe bakuwa ekyebiri ng'osimba ku layini, bwe bakuwa ekyebiri ng'osimba ku layini? Kalulu kika kyako ku polling station kwennyini nga kwe bagabira ssente. Ebintu bino eby'omu Parliament musimanyanga wanika omukono nga olw'okubanga babawadde ssente ke kakodyo, era bwe tukolera ensobi ne tukkiriza Museveni mbu agambe mbu tulonde ba MP ne ba Pulezidenti ku layini, mugenda laba obuvuyo. Bagenda leeta emmundu bakanga abantu be bawadde ssente gy'ekiro nga babaagala ku layini yaabwe. Awo tekaba kalulu. Eyo intimidation, eyo bribery, daylight bribery. Tetusobola kukkiriza bintu ng'ebyo bya kisiru. Kale abalubaga North tugenda leeta omuvubuka envumulo ng'ayise mu people power gwe twetaaga ajje alyewo. Oyo Betty Kamya. Betty Kamya tetukwetaagirako ddala dda ssente zobbye mu Kampala ng'osimanga minisitule wa Kampala simala biki, kati ssebo ogenda ozigabe ogaba kyebiri ogabira abantu ssente. Abo si be bakulembeze be twetaaga. Kati gwe omuntu owansi kankubalira ekintu kino. Bwe kimanye buli muntu asinga okussaamu ssente akola kye tuyita investment, asiga nsigo. Wazira buli asiga ensigo alina okukungula. Abamu n'ensigo ezo ze babasigira ezo ssente ze babawa looni. Balina okuyingira Parliament emyaka egisooka egy'esatu nga bazizzaayo. Y'ensonga lwaki mukaaba ne mugamba twabalonda tetubalabako, tebatukoledde. Kuba babawa ssente mwakkiriza obbagula. Mu nsi endala abantu bavaayo beekumako emirira, abantu bavaayo bayimirira ne bamutya gaasi ne bamukwata ne bamuzzaayo ne bayimirira mu masasi nga gavuga. Gwe lwaki togaana obusente obwo? Gwali kulwanirira olowooza alivaawa nga tiweerwaniridde? Mulowooza nti gundi ye mununuzi waffe ajja kujja atufiirire mmwe? Bwe mutyo mwawuza Besigye ajja tufiirira mmwe, mwasemba nakyo. Kati mulowooza Bobi Wine ajja kujja ssebo agende wali eri awanike emikono bw'ati abafiiririre? Never. Mmwe muyina okwefiiririra. Ng'ate ensonga esooka okwefiiririra kwe kugoba ekigambo NRM mu njuuyo.
NRM omukunji oyo kigoberemu ddala nga tuyagala kukiwulirako. Kubanga bino byavudde mu NRM enkola gy'ekolamu bannange. Gwe nze mbuulira democracy waali mu NRM. Mugenda kujja muŋŋambe mwanti kati democracy, rule of democracy. Mumbuulire democracy. Bwe twogerera democracy ebeera gavumenti ng'erimu abantu okuva ne mu bibiina ebimu. Nze mbuuliraayo minisita wa Museveni ng'ali mu kibiina ekyenjawulo. Yenna aba avudde mu kibiina gy'abaali. Bano bannakiwala baani era ogenda okulanga bonna you are either with him or not with him. At the end of the day aba yabaguze dda n'abazza ewuwe. Kitegeeza nti tewali democracy. Kati omuntu bw'ati temusobola ate nammwe ddiringa naye weebimase. No. Kati yenna asibira omuntu ali selfish bw'atyo. Omuntu atafa ku Uganda yeefaako nga ye olw'okuba nga ayagala aba MPs baminisita baani abanaagamba yeesi jjawo etteeka lino, yeesi weewe ssente bweziti, yeesi twala ettaka ly'egindi. Ebyo tetubyagala. Y'ensonga lwaki tujja ne tubagamba kyekiseera mubeere nga musapootinga abantu abagenda okugamba no. Ekyo tukigaanye. Nedda kino tukigaanye. Kiri kyali mu bukyamu kino tukigaanye. Betwetaaga. Bwe banaamala omulemesa byonna nga mu Parliament takyalina ngeri gy'ayisaayo kintu kye kyonna, awajje yeerage true colours ze aleete amagye. Aggyeyo amagye kale. Awo tumanye nti nno kati luulo yeevuddewo. Aye afuukidde ddala ki? Afuukidde ddala military dictator. Avudde mu hidden dictator kati gwalimu. Naye mmwe mumuleetedde okusurvivinga. You are giving him time to survive. Mumuwe abantu abagenda omulumya omutwe atuuke ekiseera oba Parliament agiwe tumanye nti nno kati dictator yeeyanise nnyo. Kati awo ekiddako kiddeko. Naye temulina ngeri gye musobola kulabisa dictator ng'ate mmwe mumuwa abamukola ki? Abamufiidinga, abamuyonsa, abamufiidinga, abamuyonsa. Tuzimba muzimbulwa, oluvaawo mu bannange omwana school fees, bannange eddwaliro nga walonda wa NRM. Never. Mumanyi waliwo yali mugenzi golooba waliwo yagenda n'akyogerako waleero. Neŋŋaana nammwe naye nange ntuusa ekiseera ne nkiraba nga bano abantu tebali serious. Emyaka 3 ena tuli ku kintu kyekimu tubagamba bannange mulokoke basumba, mulokoke Pastor Sserwadda lokoka. Muve mu bintu by'okubanga musinza sitaani, mulokoke ebyaddala. Mulokoke kubanga Yesu singa yali ku nsi kuno teyandikiriza bintu bya Mwami Museveni ebyo. Gwe n'olumya abantu b'e Lusanja abanaku. Yesu yandiga bannanga ab'e Lusanja musaana ettaka eddene n'abawa n'eddene. Naye mwe bapasita muli awo awamaanyi. Naddala nga mukulirwa Pastor Sserwadda yennyini. Kyannaku nnyo nti mmwe abasumba be tuzze tukula nga tulowoozaako nga tulowooza naye munaalaga generation zaffe ekkuba eddungi ate mmwe musinza okuba abakyamu of selfishness. Omanyi musumba wavaayo n'alaga kalaazi z'entuufu. Naffe tuba twogera tulina omwogerera ddala kalaazi z'entuufu zennyini. Tubakooye. Gwasabire ewuwe musumba oyo mugambe musumba ekigenda okungobya wano eno mu kkanisa eno givaamu. Kwe kukola ebintu ne Yesu by'atandiyagadde. Enjiri Yesu gye yaleeta yali njiri ya justice, yali njiri ya love, yali njiri ya kutulugunya abantu, teyali njiri ya kwagalako abatono. Yaleeta enjiri nga ya bonna kubaagala. Kale abo bonna abasinza Mwami Museveni, abo bonna abaagala Mwami Museveni, kye kiseera nga ne waba ali mu famire yo ng'omugamba munnaye muganda wange oli wa Museveni, tunaayogera ng'ebintu biteredde. Kaati kuba tukooye okubanga tulima ng'ate mmwe mukomyawo bye tuggyemu weeds, mubikomyawo munda mu nnimiro. It's enough.
scandals ezabadde mu NRM zitulaga ekintu kimu nti ne NRM yennyini mulimu ebizibu bingi. Kyekiseera olabira nti opponent wayina obuzibu mu nnyumba ye, kyekiseera twongereyo omuliro. Yegwe omuvubuka wa NRM ali mu NRM okkiriza abakadde okutegeerera kiki ensonga lwaki muyina okujja ku sayidi eno, sayidi ey'abavubuka bannammwe, sayidi eyagala justice, eyagala rule of law, eyagala okubanga waliwo kye tunaayita wealth balance. Zino engalo ttaano tezenkanankana, luno luyina okuba nga lusinga ku luno, naye we mba ndya emmere zonna zikwata mu ssowaani ne zirya. I don't see the reason why in Uganda there are people with trillions of money and there are people with pennies, with no money, with no food, and they are the same people who are supposed to be paying taxes. This financial injustice, we don't want it. We are the generation which says to be rich is not a crime, but to oppress those who are weaker and make them poorer is the crime. Olwokubanga oli mugagga tojja kugenda ate ogulabinge n'akataka oli wabadde alimira lumonde. Ebyo bye tulwanyisa. Injustices, financial injustices, security injustices, political injustices. Owa NRM najja n'emmundu n'akanga banne ye ne bamuwa bombi. Owa opposition olwokubanga ayambadde baleeti ye sebo ne baagala bamusibe. N'ovaayo gwe naawe n'osirika n'oga ekikulu bakyankalanya ekibuga mwere. Seriously? Who are the hooligans? Ab'emmundu be bahooligans. Be bahooligans. Wano twali mu bululu e Bunyoro twabalaba nga mubba obululu daylight. Nga gw'okola mu poliisi naawe n'okkiriza okubeera mu mivuyo egyo. Naawe n'okkiriza okulaba ng'abantu bakola emivuyo n'okkiriza. Bino mulowooza kazannyo buzannyo? Bannaye bino byavudde mu buzannyo. Tuli mu future z'abaana ze tuzannyiramu. Ensi zonna zituuza bakandidensi batuula bakola ebibuuzo tebafiibwa mwaka. Naye olwokubanga ffe tulina abakulembeze abeeyagaliza bokka, abazzukulu baabwe basomera mu international curriculum, tebali ku UNEB. Kati bo tebibakwatako. Abaabe bali ku kompyuta waka bakola ebibuuzo bayita. Mwabammwe bali waka balya mawolu. Namwoza tulina minisita w'education, omulimu yagufunira mu kisenge. Y'ensonga lwaki abaana bagenda kuddamu, kubanga ne minisita omulimu yagufunira mu kisenge. Twetaaga justice mu kuwa emirimu ng'omuntu bamuwa omulimu nga gumugwanidde. Ng'atulaga nti bannaye nali mu minisitule bwenti n'engikulaakulanya, bannaye nali mu kampuni bwenti n'engikulaakulanya, bannaye nakolako kino n'enkikulaakulanya, nkulidde abantu enkuyanja bweti n'endeetawo success. Oyo aba asobola okukwata minisitule n'agitwala mu maaso. Aba alina management skills, asobola okulaba problem n'anoonya solution. But not a person abadde abeera mu Kisenga, abadde abeera mu Simanga, Agowa, biki ebyo byonna just charity. Wali olooso baggeerimu tekikola nnyo makulu. Those are mistakes we want to correct, but we can't correct those mistakes nga guno omuti gwe twagala okutema ate mugwongera matabi mapya. Y'ensonga lwaki I call upon all Ugandans from all regions of Uganda. Forget this tribalism story. Forget it. Let me tell you one thing, and it's a fact. In Uganda, if you want to settle in a region and feel at home, the only region you can settle and feel at home is Central. Let nobody come and deceive you that the people in Central Uganda, they are tribalistic. Never. They may be in Amarula, they may be in comedy, they talk about Basoga this, Batoro this, Bachiga this, but they are non-tribalistic. Never. This is true. This is serious. Try other regions and see whether it's easy to get their lands, whether it's easy to integrate.
the way it is easy in central Uganda, not only in Kampala, anywhere in central Uganda, you will see it. Kale, let Mwai Museveni not use that as an excuse to win your fear. Kubanga ayagala bateeka mu fear, mulowooze nti these are against us. Musobole mukuumira mu buyinza nti yabakuumiddewo. No. He's even worse than those you fear. He is worse because he's going to come for your land. The people of northern Uganda, let me tell you, some of you were jubilating about land titles. Your land used to be for the community. Nobody could come from outside and access your land without the entire community getting to know. But now the trick came in, they wanted your land. They want your land, which is fertile. You have a lot of mangoes, lychee. Your land is fertile, you have minerals. That's why these guys came and said, you need your own personal ownership. What is happening in Uganda? They are taking that land. They come and duplicate all land titles. You do with the land title A, another one comes with the land title B. They are both originals. They are both originals. You go to the court, he has more money. He wins. He takes it. Another scandal. Someone has a land title which used to belong for the community. Now it's for family. But one person in the family is greedy. Ngakwata land title ngatifunirako loan. Loan yatuuka okwagala ogimalayo nga the person hides. Hey, bano bamanerenda. He hides. Nga land title in mikono gye. The argument says I'm selling, not I'm using the land title as security. No, I'm selling. That's how they are stealing land in Central. They are coming for your land in the North. That's why you people of the North, you are voting NRM, NRM, NRM. You just know you are burying yourself. You are burying yourself. What happened 20 years back was not even worse, because most of you remained with your land. You came back home. Now you are cultivating on your grandfather's land. But imagine a time when there is no land at all. When the only thing you have is just a small shelter in the town made of wood. Think about that. I don't wish any Uganda to be in such a situation. That's why we have to stand together and fight against this land grabbing by those who think they are powerful, those who think they will own the 3/4 of Uganda, and the rest of us own just 1/4. It's not late. Right now is the time for us to change history, for us to say no to the evil doings. Don't listen. Don't even listen to them. Simanyanga, my daughter is a pastor. Simanyanga, we have a church. Simanyanga, God bless you. To hell with God bless you. The deeds, the works, the actions of the person determines mainly what happens. If at all the actions of the people, their hearts, the way they feel, the way they think is not in the right way of love, the gospel of Jesus, there is no way you can tell me about the gospel. There you throw it away. Tebukkiriza balimbana bya ddiini. Kyekiseera mubeere nga nammwe mulabira ddala Katonda ye ajja kusalawo ki ekituufu. Lwa Katonda abeera ku mukono oba ku sayidi ey'abo abanyigirizibwa, ku sayidi y'abannamwandu ne bamulekwa, ku sayidi y'abo abanaku. Era Katonda agamba gw'alina ennyo oba osuubirwamu bingi nnyo okuwa abo abatalina. Kiyinza okuba nga tobawa ssente naye bawe security, bawe opportunities, badzeemu amaanyi bagabe bannaye bw'okola bw'oti ne bw'oti okola bw'oti. Wazira ate si kubanyigiriza nnyo kubabba. Ebyo ebikolebwa NRM. Kati gwali mu NRM ng'olowooza nti nno oli namunnaddiini. Nze siraana lwaki muwona obudde ne mugenda mu kkanisa. Owagira NRM ogenda mu kkanisa okimayo oti? You can't mix Satan and God. Never. No. This is water. Eno giraasi webeera ng'erimu mwenge, guno guba mwenge. Oba water ng'ono oil aba oil. You can't mix oil and water. You are either NRM or you are a Christian, a Muslim. You can't be both. A corrupt party like that, a violent party like that.
a tribalistic party like that? Never. Hey, it's time for us Uganda to stand up together. Mwai Museveni ebyajjalamenti nga tribalism biki guluma yaguza. He has done the worst thing in Uganda, to divide Ugandans, uplift a few of his own. That is the worst. Uganda would have grown, the people he loves most would have become rich if everyone was getting rich. Nobody would have had problem with that. Naye olw'okubanga anyigiriza abalala n'ayimusa ab'ewuwe. Ate bwe tutegeeza ab'ewuwe, we don't mean all Westerners, never. Just a few people, few families. But we call upon their grandchildren and their children to stand up and prevent the misunderstanding which may come in the future. Because you know, your grandfathers may have now power, may have now money, may have wealth. But how sure are you that they will be strong in 30, 20, 10, 5 years to come? That's why it's high time for you, if you are wise, to stand and say, no, this is the right thing. This greed is taking us nowhere. Because the more you go up, is the more the people under you are looking at you. The more they want to grab everything you have. The more they become envious. The more they hate you. Right now, people are just disliking you. But the higher things are getting, the more things will become worse for you. If you don't want to live in a prison of your own, being escorted by military everywhere, it's high time to stand against your relatives and tell them, Banange, enough is enough. We need a balance in Uganda. Enough is enough. Stand aside. Enough is enough. Open the economy. Open the buli kimu. Otherwise, kambebaze nnyo mwenna ababaddeko. Thank you very much. Julian Nanono nkulaba kwoli, Jamed nawe nga kwoli, Kawadwa Joseph nga kwoli, Hupna ogamba ki? Ndagamuntu abantu nze ndagamuntu baazifuna naye mu election za NRM batusenyesera nga ndagamuntu tebakyagala bimanya ne batuuka ekiseera ne bagamba ndagamuntu basose kambawe skande yabadde erubano basose ne bagamba ne basoma register list muli abalonzi bagenza abantu okulaba nga abantu be basoma taxis ezibaleeta tebabalabangako ne ku kyalo mu register okutundamu nga namwo temuliimu nga gano amannya gajja mu mutwe abantu ne beekalakaasa ne batuuka ne bagamba bannange ebyandangamuntu tetubigenderako abantu ne bagamba kiki ekigenda mu maaso obuzibu bwavudde kwe kugamba buli omu alonde kati buli omu alonde naye nga kakodyo kyakalyawo olw'okubanga ono agaba ssente kati ye bw'agaba buli omu alonde kitegeeza buli omu ajja afune ssente gwe ng'oli ewooza owagira NRM owagira otya ekibiina type Mwai Museveni agamba ebyamutwala mu nsiko oba tekumubba mu sisitimu ezo zennyini ze babbiramu. The same scandals happened in different areas. Abantu bafuna obululu weebuti basoma weebuti. Order from above. Oli abala asatu ono najja n'agamba 8 n'abuuka 5 nga bazimu awo mu mpewo. We can't allow such stupidity. We can't. Nze omuntu ojja n'otugamba musimanga we are Africans, Rome was not building after 60 years, 50 years. You can't tell me that story. No. Tusomeseza ba engineers, ba doctors, ba lawyer, baani. What is the use of all those generations? If at all tujja okuddawo ne tugamba bannange ffe tukyakula mpola bannange kyokka nga n'oluusi akyogera ola mathematician. No. Never. Ensonga lwaki tulina okwebereramu bazeeyi mukulu bwe baba balemedde ku nkoko nkulu ekiseera tugibalage nti enkoko nkulu gireetebwa oba kubanyola ntwingiri tubanyola entwingiri
naye nga it's now the time. Kale abaana bali ku ground mwenna mbatumidde mbazzaamu amaanyi, keep on doing what you're doing. The voices are high and loud and clear. Wabula abantu mubagambe ekigambo tiketi ya NRM tebasongako yadde olugalo. Naawe ali eno ng'oli ku kyeyo ng'obadde toli ku ground right now, kuba akasimu eko babuuze. Obagaye bannaye mugende mubuuze banneyiba bayimiriddewa. People from all regions of Uganda, we are together. Don't be frightened. Don't be brainwashed by Mr. Museveni, using tribalism to create fear into your hearts. No. We are a Uganda which has grown up together. Our bond that joins us together is stronger than the fear which is entering you. That's why you have to stand with us and say it's the right time. Alone you won't manage. The East will not manage to conquer alone. The North will not manage. The Central will not manage. The West will not manage. That's why Uganda has to unite. Otherwise, thank you very much. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Twebeereremu okulonda okuddako kusembedde, okw'abavubuka nako kujja, okwa regions, tubeere nga tusupportinga abo bonna abaana bavuddeyo okugamba nti bannange nange nsobola. Musitule bulungi, mubeere mulungi, mweraba. Thank you very much.